يوم قالت أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء وقيل قطون دوم السجري ومتيك منسي عيونوني عيوم سائي الله نعلم أنت إني أعلم ما لا تعلمون من يبي متمني الله نعلم ومونتو ويويت تيوى نعم تيكاكو صفة اجتيندو نعم يتو مسجد نعم يتو مسجد مسجد تريبا سجد مسمن الله بامالو تتيكا مسمنو ناتوزيزو كونونا آية جيمبا سمد ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها سورة سمانية زينزريسي يا رب جامبونغاتي كينسو سيكو أتابع بكاميرا مبالغة بس إنكوا أتان سورة نيومو شيري قومي ياو نسوبو جبابي كوات kumisaro biyebire senso wera bula bachirunji nyo kutalira muzikiti na yolo kubate tulina bifuri gazi chechire techo tegeleksi kakati evitendo vya abantu abonu na munsi bienjagala kutambulire muda kantono sigenda kuruwao ekitendo kisokera ddala sapa kudima kuyuwa musayi mubimu abantu kwe bayisizza okwonona mu nsi muno safa kudima kuyuwa muki musayi songa ne bamalayika bakirengeza Allah atajal fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima ogenda kuteeka mu nsi omusigire agenda kwonona إرجع كيوه مشي، ومساي. كاتوا من صفاتهم، مبتين دوبي أبان توابو نونا مونسي كيوه مساي. أنهم أبان توابا يوه مساي. لا يحتمون بالدماء الأبرياء. تبافا يو كيوه مساي غوابان توابا تلينا شبا كوزه. Musayi gw'abantu ogw'ekyeyo nonere. Bulabo lwaliro ebiri mu nsi yonna generally. Engeri abantu gye battamu abantu. Engeri abayisirayiri gye battamu abapalestayini. Rijalan wa nisaa wa atfalan. Abakadde, abakyala, abaana abato. Leo tunira Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam entalo Nabi yawira okutta abakadde nawira okutta abaki abaana abakyala leo walira abantu abonona mu nsi bayise mu kigambo ekyokuyuwa emisayi gy'abantu familizi ziri mu kuyuwa misayi olw'okulwanira ettaka Bana Uganda banji abayiye misayi gyabo olw'ebyobufuzi olw'ebyettaka olw'ebyenfuna naye nga buli ayiwa omusayi ogw'abantu ba Abriya abatalina kye bakoze abayonoona mu nsi era kwolabira omuntu nti mwonoonyi kuyuwa musayi gw'abantu ng'abalanga bwemage kuyuwa miki misayi tukume misayi gy'abantu mubimu Allah subhanahu wa ta'ala byagenda okusooka okutubala ku yawmul qiyama abibale wakati waffe agenda kusooka Allah kutulamula ku nsonga ya musayi kwegayiriranga bwe kisoboka Ove mu nsi muno oluvannyuma lw'okunyweza tawhid ng'emikono gyo tegisaabanye misaayi gy'abantu ng'emikono gyo tegisaabanye misaayi gy'abantu bantu batta abantu
ababoda boda abatiddwa ne babateega ne babakuba ennyondo ne babakuba obutayimbwa abo bangi naye nga boda boda gyottirako omuntu siiyo ya musajja oyo naye n'omukola ki n'omutta tuli fena Allah bwe yali ayogera ku Falawo yali mukulembeze naye mu bitendo Allah bye yamwogerako mu kwono na mu nsi mwalimu okuyiwa omuki Allah yagamba nti inna firauna ala fil ard Falawo asusse ekkomo ne yeefuula owa waggulu mu nsi kubanga yeeyita Katonda n'alabanga alina amaanyi n'alabanga alina obufuzi n'alabanga alina ssente naye yagamba wajaala ahlaha shiaa yastadifu taifatan minhum yudhabihu abnaahum wayastahyi innahu kana min al mufsidin Allah yamutenda n'ekitendo ekigamba nti innahu kana min al mufsidin Falawo yali mubantu aboonoona tuleme kwonoona mu nsi kuyiwa miki misaayi wasafaku ddima okuyiwa omusaayi sifatu min sifaati lyahudi bye bimu ku bitendo by'abayudaaya abo abaisirairi katilat l ambiya batta bannabbi wal abriya n'abantu abatalina kye bakoze nga allah baayogerako nti waqalat l yahudi yadu llahi magulula tuli fenna kati okuyiwa emisaayi bye bimu ku bitendo by'abayudaaya abaisirairi abatta abantu abatalina kye bakoze nga bwe mulaba bwe bakola mu nsi bawakula entalo teriiyo ntalo zibadde mu nsi muno zisse bantu okugyako nga abayudaaya bazirinamu emiki emikono kyo kitendo kyabwe allah yakyogera mu kulaani y'ekitendo kyo kitendo mbadde saagadde nnyo kirwako njagala kwewaza tuleme okuyiwa omusaayi mu bimu ebiviisaako okuyiwa omusaayi bye bino wammanga ekisookera ddala ashiriku billah okugattika ku allah kasitaka n'akutanda n'osaabaala shiriki ojja kuyiwa omusaayi eiza ogw'ebisolo nga tobisaze ku lwa allah oba ogwa okutta abantu bameka abayingidde shiriki nga banoonya bya bugagga abasawo abaganda ne babasaba emitwe gy'abantu buwanga bumeka obukwatiddwa mu masabo abamu batta n'abaana baabwe abamu batta ne bakyala baabwe lwa shiriki allah ogamba nti inna shirika la dhulumun adhim allah ogamba nti inna allaha la yaghfir ayushraka bihi shaia allah talina gwagenda kusonyiwa nga amugattiseeko mu bintu be bayitamu abantu okuyiwa omusaayi shiriki kyobulaba mushiriku mubi mushiriku taliimu kalungi mushiriku mu nsi muno teriiyo kimusinga bubi kubanga ayiwa n'omusaayi ogw'abantu aburiya ngaemulaba abantu be batta abaana bameka abaana abakwatiddwa nga bamushiriku bababuzizzaawo ne babatta bameka bamushiriku nga bayiye emisaayi gy'abantu bw'ate aguyiwa eno mu bisolo aguyiwa mu baki mu bantu ekyo kyakabenje abakyala basse bakyala bannaabwe lwa shiriki babasse lwa shiriki abakyala ne bayiwa emisaayi abakyala ne batta abaami lwa shiriki mubiise omusaayi ashiriku billah kugattika kwani ku allah ekyokubiri mu bufunzi ettaka abantu bayiise emisaayi gy'abantu ne babatta lw'amataka olinaakuba muganda wa katayimbo abantu ne bajja ne batta abantu lwa ttaka abamu battiddwa lwa masasi ne balwa ttaka
uliari mede kutaka baka ya nidibanga dene omusango tebagu sala na asala uku gulaba mundu na mkubi vyasi nebaga atuasanze Haji Bunt tuasanze Joni kukubo ngafude nite vena chivako zechi chivatu tene zira vika embirebezi ziva kuchi kutaka subira na mwe viva sumbu wewa mwe ukujia konga jaja mweteleka taka mulimu taka abantu bafudde nnyo lwa mataka abantu basa abantu lwa machi lwa mataka ebyebimu ebivisako okuyisa omusayi ebirala tegere kusabasira ebyenfuna ebyachi ebyenfuna oli kuberanga omutima gwe gululunkanira nnyo ebyedduniya bino n'alaba munnamusinga kiri n'amuta bakoze kampuni ya wamu n'ayagala ajeddize natta munne engabana eganye naddala babuleeka ekyo bakirina nnyo babuloka b'amataka engabana buli weegaana ayagala kutta munne ku 25 nobe nsonga eyo babuloka tubeeremu eddiini tubeeremu ensa 5 miliyoni 5 miliyoni 10 tezikusisa munno omuntu nazirira banga ki nira bagusi guliseza famire nsonga endala eyiso omusaayi temugiteekako nnyo sira bwenzi omuntu yenna gwe bendera ku mukyala we mwetegefu okutta batono nnyo abanyiiga n'akolima bukolimi naye buli omu agamba senga nnina amaanyi senga nfuna way out musajja oyo n'ali mugyewo senga nnina emmundu muve ku bakyala ba bannammwe mutebenkerere ku bammwe kuba naawe kenyini okimanyi jegerex nayirako omusajja omu yannyumiza sinaariyo nakati nkyajeewuunya obuvumu gye yabujja yawulira amawulire nti neibaawe ayagala mukyala we waatali n'akinoonyerezaako ebbanga kyeyakola n'akwata ejambiya n'akyalako ewa neibaawe nga takyalanga nawo wabula okuyisinganya mujeebale mujeebale nayingira mu ddiiro n'amugaa nziza ekkubuuzaako n'amugaa naye bakuziika wa bakuziikawo ewammwe ebijja byewammwe ebijja byewammwe biri ludda wa ebyammwe tebiri mu lugoye mu lubugo oli waaga nti ebijja byewammwe biri ludda wa mu lubugo n'amugaa kyekibadde kindeese okumanya n'atambula n'ejjambiya ye naddayo talina kigambo kyakusatu kyeyayogerako era teyamugamba nti oyagala mukazi wange naye neyiba ono yasula teyeebase kyamuwaliriza ku makya okunoonya neyiba eyaze nejjambiya okumubuuza ebijja byewaabwe gye biri n'amutottolera buli kimu ng'amwegayirira okumusonyiwa n'amubuulira buli kantu konna ke babadde bakola ne mukyala we gw'oyendera ku mukyala we mwetegefu n'okusingako oyo kategere kisaako tuve ku baki njagala kubata oganye ebyo byebimu ebiviiraako abantu okuyiwa omuki ekirala eba nsaalwa bani nsaalwa mbi bw'otunulira abaana ba Adamu baali babiri Kabiru ne Habiru Kabiru yatta Habiru lwa nsaalwa idh karaba kurbanan fatukubbila min ahadihima walam yutakabbalu min al akhir qala la aktulannak baba we yamugamba nti la aktulannak agamba muganda we bazaalibwa taata ogwo ne maama atya
namugamba nti la aktula nak nja kutta era yamutta nsalwa kwegayirira yenna alina ensaalo kugirwanyisa tulwanyisa ensaalwa bulaba haji ngona atuwadde miliyoni 10 yagala emirimu gyakola leka kuzimba mutima kwekyo Allah kye yamusukkulumya ye tunoonya obukadde 6 muzi omusajja naaga nti 10 mulijjeeko oyo tabana mugaso naye n'osanga ate omuntu atereka ebitaano ng'alina ensaalwa nnene ku haja w'emiliyoni 10 kuba naye tuba tuzze mu bwenkanya ku mwembi anaateekeddwa okuva ku nsi amangu nga tuzze mu bwenkanya omusajja n'akwata miliyoni 10 n'aziwaayo ku muki ku muzikiti ate gwe ow'ebitaano n'omuteekako ensaalwa nga tumwagaliza tegimu nsaalwa baganda ba yusufu bamusuula mu luzzi lwaki lwansaalwa abantu balina ensaalwa nyingi ku baganda baabwe nebe bazaalibwa nabo mu famire bameka abasindikidde bannaabwe ebyokoola amajinni nga baganda baabwe bebagabasindikira direct nga ge gababonyaabonya obulamu bwonna abo bangi ensaalwa yagadde ebigambo bino kubijja bulamu naye wenaafuna omukisa ndibigaziya ensonga eyokubiri mu nsonga ezaboonoonyi ebitendo by'abantu aboonoonyi ekyo mbadde ku kisooka kuyiwa omuki n'ebireeta abantu okuyiwa emiki emisaayi ensonga eyokubiri obujja ewo nabo mwebuli naye ojja bwogerako njagala kujabule naagenda mu bufumbo nyinza okulwawo ensonga eyo ekitendo ekyokubiri mu bitendo by'abantu aboonoonyi al infaq fi saddi an sabiilillah abantu okuwaayo emaali okufujjirira emaali okujja abantu ku kkuba ki eggolokofu kikyentegeeza abalabe b'obusiraamu bawaayo emaali bajje abantu ku kkuba eggolokofu okuwaayo emaali ejja abantu ku kkuba ki eggolokofu mulaba obulokolo obwo nga babuteekamu sente mpitirivu olwaleero ebisiyaga nga babiteekamu sente mpitirivu mulaba omuntu watuuka okwetimba n'alaga mulenzi munne n'aga ono ye wange omukyala omuwala n'alaga muwala munne nti ono ye girlfriend wange n'olaba erivubuka likumba mu kadaali lyemoola baba babataddemu sente nnyingi mu bitendo by'aboonoonyi kufujjirira bwonoonefu kufujjirira buki alagan fanduru kaifa kana akibatu lmufsidin mutunulire enkomerero y'abantu aboonoonyi omuntu buli wayonoona afujjirira obwonoonefu n'abuteekamu sente laba allah bwe yagamba nti fasayunfikuunaha bajja ziwaayo thumma takunu alaihim hasra naye bejjuse thumma yuglabuun allah jjabba wangula abalinzi kati abantu bonna mu bitendo by'aboonoonyi kuteeka sente mu bwonoonefu era ogenda okulaba omuntu nga bamutadde kalango akubira kondo mu akalango muzikozese ino zikuuma ziringa mubiri gwennyini yaahi nolaba omwana wo nga yakuba akalanga akakondomu baneyo olwaleero ebikolobero bimulaba mu nsi ebyokulya ebisiyaga katubeere openi bifujjirirwa sente bantu boonoonyi ma sabakakum biha ahadu min alalamin teri yabasooka mu kintu ekyo mu bitonde byonna ebyasookawo
wali olabye enkoko empanga erinnyira mpanga ginne wayo wallahi tekisoboka wali olabye enkoko enkazi erinnyira nkazi ginne wayo mu abantu mubadde ki Allah be yawa amagezi ne musingane ku bisolo entegeera enfu ng'enkoko empanga embuzi enka ensajja tesobola kulinnyira nsajja ginne wayo naye olwaleero luli emabega wali tubadde tweraliikirira nga olaba Juma ne Hafsa nogaa naye enkolagana ya Juma ne Hafsa banaye abantu abo mbegendereze mubawookinge Hafsa yemukyalo yennyini yes omugole kaakati olwaleero tuli mu kweraliikirira kulaba Nyanza ono Juma nga babeera ne Musa tebatangana wallahi olwaleero bwebeeraliikirivu bwe tuliko mutunulira abono ni kye batutadde mu mitima mutegedde pointi yange niyensenga mugitegedde temwali sesi olwaleero gwe mulembe gwe tuliko ng'olaba omuvubuka ne muvubuka munne nga bwobalaba tebatengana weeraliikirira kiringa abonoonyi bano kye baagala otuteekako mu mitima nti kati okusanga omwana omuwala n'omulenzi si kiki si kizibu si mawulire kyekiri yadde yaddeko abonoonyi gye batudrivingira ringa kyakabenje kubanga nabbi yaga nti la yakhulu rajulu bimuraa teriyo musajja yeyawula na mukyala illa kana shaitani thalithahuma kuja kuwa nga sitaani wakusatu kati eyo abonoonyi batugjeeyo kulaba Nyanzi na kasaliko noti ngeza bugeza noti anulaba Busa ne Juma nogaani abantu abo mubawookinge olwaleero omwana w'omuwala okugamba tinjagala kukuleetera muntu wange gwe nasiima wallahi omala kulaba nga aleese mulenzi ayinza okukuleetera omuwala ne mutuula mu ddiiro nga mulindira naga wuuno yazedda ng'akulaga muwala munne ebintu bino batembera ba ku social media bana ensonga y'ebisiyaga abazadde tubeere wamu ffenna tugirwanyisa abantu kye baagala otuteeka mu mulembe guno si kye kituufu abazungu kye baagala otuguza si kye kituufu ekyokutumanyiza embeera eyo eyo mbeera si ya buntu n'ebisolo tebigikola teriyo mbuzi nsajja ku nsajja ginne waayo n'ebinyonyi teriyo neraba gye batudrivinga gye batutwala buli n'asiyaga munne n'atamanya nti okusiyaga kwonoona obulamu bwe kwonoona nafusiya akhlaakiya empisa kwonoona obulamu bwe ebyenda ne bimusowokayo ebyo byonna byonna bigenda kwonoona generation eno emabega eri tubadde tuvumirira masturbation naye kyakoze abavubuka kiraze wala kuku baana masturbation oyo gwe mulaba nalaba awo abamu nali nvumirira omuzeeyi gwa masturbation aye ne muvaamu abantu besaamanya bana abataaginga ebigambo byaffe nga bo banjogeza ekigambo kimu masturbation kirungi nnyo masturbation tolwala siriimu masturbation ne bagatta ebigambo byange mu masturbation sisobola kubeera mugwagwa omuguwa eddalu sikozesa bitamiiza asobola okugamba nti masturbation alimu obulungi temuli wadde akalungi wadde naye abavubuka abo babiri banjogeza nga balaga nti akasabbuuni ko tolwala na siriimu tosasula na zaaloogi simanyi tokola ki webandeeta webateekawo ebyalo webandeeta webateekawo ebyalo so ogwange nagukola Allah yabagubalasi kigambo kyange sisobola kubeera mu gwenyufu asukkaawo tegerekisi n'olwensonga eyo ebyo biize bikosa abantu bangi
kali mu bitendo bya bononyi kufujirira buki sente mbononefu kufujirira bononefu ne babuteeka mu sente ngabula buli kintu kyonna ekiri mu bononefu kiri mu sente ebyo byonna bimula bye bivulu kuyimba ebyo byonna bimula bye binaijeria abaana mu masomero muwala omuwala okwagala muwala munne omulenzi okudda ku mulenzi munne ebyo byonna pulogulaamu zemulaba kati wotunulira pulogulaamu eno ey'ebisiyaga abantu kweyitira bagitambuze bantu babuvunaanyizibwa babuvunaanyizibwa era oli ayinza okugamba mu njogera ennyangu nti bagagga baki bavundu naye wallahi kyebagenda okukola ensi eno allah ajja basasula n'olw'ensonga eyi baganda bange naddala abazadde tuwakanye ekyo ekituguza mu mulembe guno nti obufumbo bw'ekikulu ekimu nti bukkirizibwa tebuliyo haramu noza mwalaba paapa ono aliko nga yaawo obweyamu ng'okulya ebisiyaga obufumbo bw'ekikulu ekimu omusajja ku musajja mukyala ku mukyala nga bwe liri eddembe ly'omuntu omuntu omukulembeze w'eddiini ennamba ku sayidi eyo mu nsi yonna ng'ava mu sitatimenti efaanana bwetyo njagala osaasire abamuva wansi olwaleero n'abantu abamu batya okubyogerako mbu bijja baleetera obuzibu naye nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadisi yadala satakunu fi ummati faza mu umma yange muno mugenda kubeeramu okutya ng'abantu bali mu kiseera nga bali mu kutya buli omu ali ku panicing buli omu ali mu fiya yeeraliikirira omwana waalaze omwana kusomera ali seefu okulaba omulenzi nemulenzi munne nga batambula nga buli omu atya naye nabbi yagaa nti fayasiiru ila ulamaihim abantu badduke badde eri abamanyi babeebuuzeeku babagaidinga naye abamanyi we banaasirika ne batya nabbi yagamba faidha hum kiradatan wa khanaziri allah agenda kubafuula ngaembizi ng'enkobe kusirikira maki tetusirikira mazima at least obubi busobola okukutuukako nti oyogeddeko naye bwe butonoko okusinga ku bubi obwokukola ki obwokusirika n'oleka ekintu nekigenda mu maaso ekino ekyazikiriza omulembe mulamba allah yatuma bamalayika basatu mu bukambwe nga malayika yakozesa katundu kasembayo ku kiwaawaatiro n'evuunika ekyalo kulya ebisiyaga kyobola tugenda kukaaba nnyo buli kiseera ikonomi n'ebyenfuna buli kiseera okugwa n'okubeera ku bunkenke olw'obwonoonefu buno n'agalwa dde agatalina ddagala agazze nga gazuuka buli kiseera bannaye ensonga eno abazadde mubeere basaale mugende ku masomero abaana gye bali mwogere n'abaana ab'enjawulo somerere we mulizuula mujeemu abaana bamu kuba terina kye ligenda kugasa we njagala okulabulira n'okusaba abasiyazi okubajjukiza nti bannaye muli bantu essaawa yonna musinkana omutonzi embeera gye mulimu si ya buntu katonda tatutondangako n'atuteeka mu mbeera eyo n'ebisolo byennyini tebikola ekyo mulwaleero kye mulimu naye obukolimo n'obuswavu bwe mutadde ku famire zammwe abantu babalengera yonna gye muli n'ebigambo byammwe bikootinge wonna bwe mubyogerera naye mujjukiremu nti muli baki muli bantu mulina ne famire mwe muva ababazaala temukyerabira nti wa allah mwenna gye mudda okuwa obutuuze kya kiseera naye waliyo obutuuze bw'olubeerera eitha obw'omujjana oba obw'omuki oba obw'omuliro bwe tuba tuwunkanira allah atuwejjana naye tuleme kwerabira nti tuli bantu ensonga yange egenda okusembayo kubanga mbeera neddalasa wali ekyengera saagala kwogera nnyo ate ntuuke wali nga nkooye ensonga yange esembayo mu bitendo by'abantu abaki aboonoonyi ensonga ey'okusatu al i'tida ala al maali al aam abantu okulumbagana emmaali y'abantu ne bagisaanyaawo okulumba emmaali y'abaki y'abantu sitaani etuwundira emirimu mingi
abantu bangi balumbye nnyo emmaali y'abantu ng'emutere olwaleero okulaba omuntu najja ku kyalo nga kino okuliko abatuuze najja ne gureede ekiro n'asenda buli kaki buli kalamu oyo abeera muonoonyi buli olaba omuntu ng'alumbagana emmaali y'abantu bantu balina we baziikanga ewammwe mu lugoye ekyo ekijja kya jjajja wammwe mu lubugo buli naaleeta guleeda ebijja byonna n'abisengula ekiro bameka olwaleero abalabiddwa nga ennyo poloti zaabwe amataka gaabwe ebizimbe byemeruddewo abakola ebyo ne basengula abantu ku byalo ne boonoona emmaali y'abantu ne boonoona emmere y'abantu babeera boonoonyi olwaleero si bye tukaba mu nsi nolaba omuntu ng'alaajana mmaze kuno ku ttaka emyaka nkaaga nze nzaaliddwa kuno ne maama wange namuziika wali naye jjajja wange ali awo neeraba kye batukoze omugagga gundi mumugambeko tukuba omulanga eri pulezidenti Museveni maama fiina la ilaha illallah muhammadu rasulullah abantu olwaleero baava ne katonda gwe bateekeddwa okukaabira bakaabira bitonde ebyo naye nga kivudde kuki aboonoonyi kulumbagana bintu by'abantu gwe tekikwasa ensonyi nga mungu ayinza okuleeta wano shaitaani ku kyalo kino nga waliwo alambula omuzikiti guno ogutunda kiri wala ng'omugagga alambula waliwo omusiraamu yemuzigidde kyettaka lyawo liri katale wozimbawo akeedi ebiwolero byetulaba mu nsi oli naabeera agenti ku kutunda kw'emizikiti nga yagobera ddiirwa abagagga agagujja kuvaawo bane kino kibuga tujja bbawo ettaka egindi ebulemeezi muveeyo mulaba ekibuga kikuze muteekeko n'essomero muteekeko n'ennyumba za imaamu na buli kiki olwo nooba basomeramu ebeera shaitaani kati ebyo kasita bituuka mu muntu oyo abeera muki mwonoonyi mwonoonefo saagadde nnyo mumpalirize kusukka meseji yange ebaddemu ti abantu aboonoonyi balina ebitendo allah bye yabatenda nabyo mu Qur'an ey'ekitiibwa balina ebitendo allah bye yatenda nabyo muki mu Qur'an ey'ekitiibwa naye kansembeyo ne kino kubanga n'obusiraamu bwakyogerako kati'atul arham omuntu yenna akutulawo oluganda naye abeera mu boonoonyi الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما امر الله به ان يوصل تبع الله ويقام ويفسدون في الارض اولئك هم الخاسرون وبوري وننانشا حميده جماده طه مصطفى نغوي افوس انسونغا اياولا مفاميلي يامي obalibwa muboonoonyi muboonoona allah ge wayufsiduuna fi l ard boonoona muki tuli fena basiraamu allah naaga nti ulaika abo abakutulawo eŋŋanda zaabwe humul khasiruun bewa okufaafaaganirwa muyambe nnyo buli omu famire mwali nkimanyi ti famire mwetuli mulimu ebizibu naye fuba nnyo obeere mubamalawo ebizibu so si mubongera mu bizibu n'okukumamu omuliro mu famire yammwe bwe ne babeeranga ne famire ye kutya tiha oyo kakyadde kazze mu lukiiko olw'okumanyagana abyonoonye terusobola kuggwa nga gwe omanyikiddwa bwotyo oluusi ne bakusitusa gw'otambuza olugambo mu famire aga muzeyi Juma situka lwe wajja ewange waŋŋamba biki ku baabawo ono nga gwo gwe batuuza kyokka olina n'abaana abo bazze mu lukiiko bakulaba
banaye twegendereze kigambo kya family naddala abakyala mwe musinga okuvaako ennyo okutabuka kwe family zaffe mugenda ne muwala n'abaana b'abaganda bammwe ne mbakolimakolimira ne mubanaaza amazzi g'ebyennyanja mu bitundu ebyekyama mbu badibe omwana omuto gwe bakwasa mwannyoko n'amukulekera n'omufulu ow'omudibo abaana b'abaganda bammwe bennyini mubasiranyiza mumutambuza olugambo mwe muloga abakyala bavaako nnyo famire gwe tunula mu famire yo otunuulire ani asinga obboonoonya eitha mwannyoko obasengaawo bebavaako ensibuko y'ebigambo nibambi mutuyambeko sekasejala teyabanyumiza zekanje banyumiza okugaba emmaali emu mu maka ga haji omu mugagga nga famire etudde batematema namwandu afuna kyakumeka abaana bafuna kyakumeka migabo negyogerebwa omukyala neyesogga mu kisenge najja nga ali bute nga yeyambudde naga muze gaba maali nebyomubigabe kati olowooza abaseeka baddamu ki ati ebino yali maani ya haaji nabyo mubikole ki omugabe kisobera ddala abakubye kyali abagikubyemu ebituli kuba yeye maali aba yagyegabira n'awa namwandu omugabo gwe nti bw'aba alese abaana omufu namwandu afuna kimu kyana bwabaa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 a
الله بروزه تشي شادي جام فاميلي سالا دي بنيا دي دي نيجا كان تشوش وش يوجو دي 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 فاميلي انا بركه لي فونغا ngamuri murukiko no yefungurira wakati ngabo ndiri wano ukiko rwa kumanyagana ni yefungura bwati namenye kinsu bwati naka wano umakaze jamada wano kuzi kamebu kumujja kwa na kumalala na atula na zawe kinsu tina debbaji ngateri amunyega nako tumuna agaye mumureke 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 ebyo nanze mbirabye mu family z'abantu saga de kusuka mbadde nina chengendo okwogerekera lana eka nkuma nsaba Allah tusinkanye burundi okujja okubiriza tuyambe nnyo mu kuziika manya mu kuzimba masjid eno ekitebi tugiyambeko bino birimu ebigenda okusigalawo tuli batetuliwo ebigenda okwayakanya entaana zaffe n'okuyita ku salaatu kuzimba masjidi ekitebi masjidi yino mugiraba yakalina tuli mu kibuga yeetagisa ebintu bingi tugisapootinge abali ebweru n'abali mu Uganda nga muyita ku ssimu ezo ezabawanika nga bwe zitambula na akawunti namba yenjagala okusembyayo kwe kuyita abasiraamu mwenna abali mu Rubaga Division na Kawa Division mu bitundu ebyenjawulo mwenna abasiraamu tujje tusome eddalasa Masjid Nur Samona yakazibwako erya Samona esande ejja zijja kubeera nga abiri mu mukaaga tujje tusome tujje tumanye eddiini yaffe tujje tukulaakulanye obusiraamu kubanga masjidi eyo ndi mukakafu twali tunoonya ssente ez'ekifo nga twagalagaziwa ku Samona ne bandeetawo abasula yaabwe bakwata n'akalamba nga banoonya miliyoni 7
omusiraamu n'abuuza zibulako mmeka imaamu aliwo agenzi yawa sente mmeka okumalayo ekifo ekyo n'awa miliyoni 17 n'aganziwaddeyo era ekifo ekyo n'akigula wetulaga awusanu tujje tuzimbe tukulaakulanye abantu abatali basiraamu batuzimbira emizikiti ate ne muyomba ate tubayita okuzimba emizikiti ate temwagala akati gwe mulanga gwaffe nti wetuwulira tuteekeko ekikumi kyaffe omutwalo owakakadde owaki ffe kennyini twezimbire miki emizikiti nene tulinda abawalabu bajje nabo baagala jjana nga ffe wetujagala era teriiyo jjana nga yabawalabu wabula ejjana allah yagitegekera uiddati lilmuttaqin abo abakola ki abamutya akali naawe beeramu abo abatya allah nolwensonga embakoola mwena abasiraamu uganda mu ggwanga tujje ku sande eno nga 26 wali ku masiji n'olusamuna nateete tusome eddaluso eyo tugibeeremu olw'abakadde baffe bano abatuteekerateekera mujje tusome biiznillah ate ebiba birimu tetulaba nga oluusi bisobye kuba omuntu ajja wano n'alemu okutunuulira kyafunyewo ekyokusoma n'atunuulira ebintu ebyo agaa batukereseza okutuwa ekyemisana which is good n'agamba ekyokubiri ennyama gye bataddeko tewera ne batuliisa ebijanjalo mu ddalasa naye tubuuza wowulira emiranga nga gino nti waliwo ddalasa contribution ye eriki contribution ye eriki abasajja banoonya sente zakuzimba muzikiti ate battente yabukadde bubiri n'omuceere ogwa basimati gwogulye ate nga banoonya miliyonizi aye novaawo ng'onenya n'owaayo 10 n'owaayo ebitaano n'ogaba nzirizeeko ebisatu tubeere abantu abawaayo nga tulumirirwa oba ntegerekisi tubeere abantu abawaayo nga tukola ki tuleme kunenya muceere gwe tulidde nti batuwadde kitalo teriyo mugagga afujjirira ddalusu zino kuliisa bantu mmere wallahi taliiyo kutoba bano ne basala amagezi basomesa banajja batya ketulina challenge mbasomesa abasinga mubutuufu ajja yeevuga naawe n'omusaasira apaakinze wali emmotoka ye ataddemu mafuta okujja va kunza jjidde ku boda kubanze ne botompa I don't care naye waliwo abajja nga naawe kisa kikwata azze alina byalese apaakinze wali emmotoka n'omusiibula otya ezo nesente bano bazinoonya transport w'abasomesa ate nga beetagisiza okuwa lekaga nti bo tebakola ku lwa allah rabbana atina fi dduniya wafi lakhirati allah yagatta bibiri edduniya neki niye omusajja ataddemu amafuta ge oluusi avuddeyo iri mirembe nga bamuyita kusomesa n'ateekamu amafuta nga 70 ffe netumuwa gumu kitundu naye ze atambulira ku booda sibamenya nibuutompa wallahi byenjogeramu nibuutompa era njagala kuva wano nga nange mpaddeyo 10 ejange gigende ku muzikiti guno biiznillah subhanaka allahumma wabihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa natubu ilaik sebumalirizi